Nze wa so Emmanuel amuli mutya mwena abatugoberera Ugandan lifestyle kwetu sinzira mwebale nyo jemu kwasaganya nsubira muri bulungi mwebale kubera yo mwebale akadde ke mutuwa ne mutu supportinga ne mukola ne bidala nchage na maso nokubanga twanukula ebibuzo bya bantu baffe nadala abawagizi b'ekibiina kya NUP muri bangi nyo mwe musinze okuba ne concern nyingi ku struggle eno ebadde struggle yatandika emyaka ebiri emabega struggle nebadde y'amannyo bbiri abiri abantu mupushinze struggle n'omutima gumu struggle nebibala byereese mu bulamu bw'abannayuganda bangi era nga mushuwa akasente kemutaddemu obudde bwe mutaddemu esaala n'ebirala biina kyebisobodde okuba nga biyeldinga wetwogerera struggle esobodde okuleeta ba MP amakumi kirya namba ekyatankanyizibwa nga eya mukyala bamuyita Harriet Nakwedde Harriet Nakiwedde ono avuganya Kayunga yabadde avuganya Elios Nantaba Aida abo tebanabalangirira akalu katabuse ne kagendamu okwagala okabba owekitegeera ne kafuka kazibu nnyo actually ababaka ba NUP people power bayise mutanuru first and foremost nze njja kwebaza nnyo Kyagulanyi Ssentamu ekituufu kiri nti regardless ebiriwo n'ebigenda maaso n'obutali bumativu obuli mu bantu omusajja ono anyeenyeza omuti waliwo omuntu kyebayita okujugumya naye Bobi Wine anyeenyeza omuti nkubuulira mazima and amaanyi gaataddemu n'omutima guyieldinze fruits eri abakkiriza mu struggle n'abagala revolution n'abagala Uganda empya era nga mwoyo bannayuganda mu Uganda empya batuuse ebyaddala ekintu kyakoze kibadde kyamanyi kale njasooka tumanye list y'ababaka bammwe ababaka bonna NUP beereese mbalina wano kangezeeko bakusomera anini weyawangudde maybe bwe tuba tusobodde ababaka bano bambi mwebali kubasapootinga bagira mu mbeera nga tebalina ssente abamu nga bafuna kaadi tebalina ssente abala balemwa n'okwewandiisa kubanga bamba wambi wambise munaku esembayo it was very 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 bad biseera ebyo balina okuba n'ababaka nga 4 abakompitinga naye bagenda okumaliriza nga balina ababaka nga 18 obwokitegeera and well and good basobodde okola ki okufuna embeera nze ndanalaba kyami malende ono nga kampeni bazinonyeza ku bigere kale list yebano abasobodde okuwangula ate n'ekirala ekikosezza NUP bino ebintu ebyalimu kibalama singa ensonga teyaliwo nti ate biki ekibiina sikyammwe abantu bandi badde bavuganyiza kadi NUP naye abantu baagira ne batya ne bapulinga out ebiseera ebyo nga balaba ekibiina tekiriwo abalina omutima gw'ekibiina baaguma era ekibiina ne kidda basobodde okuhildinga fruits list njirabako Medard Sseggona ono yawangudde Busiro East oyo mumujjukira omusajja oyo yasavinga ekibiina kyali kigenda muwadanku nyingi Kyaddondo East ono yasikidde Bobi Wine Wakayima Musoke Nansa na Municipality oyo mujjukira ebyamutukako erinnya lyamulemesa Parliament ekisanja ekiwedde wansani omulala Charles Ndabawo Paul Nsubuga Busiro North ate Charles Matovu Busiro South then Betty Ethel Naluima ono yawangudde yameze yameze Seninde kumbako omukyalo wa Kiso District ekyo kyadde kyafaayo ky'amaanyi nga bw'okiwulira gamaanyi ga struggle ne wave of change ebyereeta so Wakiso bwe batyo nimbanga abe NUP bagimeze East and West ababaka bonna abalimu be NUP okujjako FDC omusemu gy'omuganda yasobodde osimattuka thena Mityana eno Mityana Vuzaake Francis yazze ku municipality David Chams Kalwanga nawangule Busujju ate Joyce Baagala n'amegga nameze n'aluma n'amegga n'abakuba kukya ndoza beera umanye mpi yes then ebuyikwe Steven Serubula oni Lugazi municipality yagiridde then Diana Mutasingwa ekyombako omukyala n'akitwala abo babiri babadde buyikwe bwe tukkirira Kiboga Christine Kaya yawangudde yameze n'aluma Chief Whip omukyala oyo yani Chief Whip gwange erinnya ligenda ono omukyala abadde n'ankabirwa strong woman okuva ekiboga bamubyaka n'akawuliramu omusira then tugenda ku listi mgeza kuno okulaba mwawangudde
woka. Then Kasanda, Franka, Kabuye, yawangude Kasanda North, NUP. Patrick Nsamba, Oshabe, na wangula South Kasanda. Flavia Nabagabe, na wangulo mbako mchala, kukadie NUP. Echote la, ndaba wo Geoffrey Lutaya, Kakuto, yajiride. Ono msaje yasoma miaka, gumune chitundu. Nga yonabi maza, mazo kusoma senior 4 na senior 6. Yuzi watisingafunya hati hacho, na yesebo, ya mezo omuntu kupinyo. Then ndaba wo Paul Mpalanyi, John Paul Mpalanyi, chote la. Bwetu kilide buvuma, tuwafunye yo Suzani Mugabi, chomba kumchara yachiride. Then Eruengo, Dr. Twaha Kagabo, Bukoto South. Yamezo omuntu bubi nnyo. Then ate Kalungu Franka Katabazi, yameze Kalungu West. Kalungu West Gonza Gasewungu na ajitwala. Go au na tulikuwa ni UP list. Bwetu kilida MPG, Teddy Nambos, yate chomba kumchara. Hila lechijaga huda mani na amega bubi nyo muntu. Yameze mumani ameri ya shambade. Then Yusuf Nsibambi ya jide kujiku. Yulakua mtada kwa ni nsobi. Yusuf Nsibambi mawakuta North. Mawakuta Yusuf Nsibambi. Mbamu kuta deke nsobi. Yani badewe FDC. Then ndaba ho. Mbano wamu dinganye. Seru wala. Mbamu listi ndaba mujizemu. Eruwero. Dennis Sekabida. Katika munu North. Yameze Jesse Muyingo bubinyo. Asa ni Chirumira nari katika msauthi Robert Sechitoleko na wangula bamnanika. Then wano wagurunda bao Brenda tuchali mruwero. Brenda na Kenya. Mbako mchara. Eno mruwero ya amanyi nyombi ya 5NRM. Otano jiruasi nzirireyo. Jibaita Mecca. Kati Mecca ya NRM baji bajie mungaro. Bona babaka abadiyo. Baba tuteko. Ni mama lizanga wuyo. Baba ujizo maima baba pia kaluni wakitegira momu sila. Kati, Aibududa, East Ayo, Manjia, John Bastich na Ambeshe, alida ikido kufuka lead of opposition in those, if not, ne wampu, omokubo. Then, yotu kilidao, ebujiri Asumani, oyo wajema, nakupa, akiriza mpipo power, netu kilidao, ebukoma nsimbi, Veronica na Nyondo, akawala ako, mchalo yu mganda wa mubako, liyafa. Ya kubia kalupa kadi ya NUP na itao. Then ya bufuma Suzani Mugabe. Chao mania mupi ya chitute. Netukiri dawe wala. Kalungu Francis Katabazi. Kalungu baji zemu. Francis Katabazi ba muzemu. Then ni gonza ba yisemu kude. Ridistie na bantu ndoza bade bako ya bachikoze. Then Kampala. Senta Gwanga. Yona NUP ya JTC. Nupu. Omuye kaya simatuse. Nseleko hati yali ku independent. Jowele senyonyi yaka wangu de ya meze na ziwa. Ya kubye ziwa. Mchala Margaret ziwa. Mu west na kawa. Bali mwezo na wangu la Maiko Kabazuguruka mu east. Derek Nyeko na wangu la machingi east. Aba wangu Dan Ibrahim Kasozi. Then ala nisewanya na Amega west. Bubinyo. Yabade ye. Mdeni Aloysius Mukasa ono yameze bakatolo bwama jukira katonga agata agamba ano yana ebitu byenzi katira agama mnalia kati muje tulie ne buli agenda ngo sawa toba obulunga wa mugaba kastago walete twagala kulia nawe wabeyo mnalia agenda aliyeliko na amaliza nge chi babu bakalulu yali wana yogera abantu ngabe kale akabina katono ye nga bwali brand enene kati togera tatacha ali parliament bukadasa tatacha sababu ko watako alia nyiga biwundu bye. Abubeka Kawalia ono yameze Mpologoma yameze na misango kamya mrubaga North ne gundi ono bamuitani ono msajja kasibanti kadi baji mumba pia kaluna kawulia mu msera. Then Gazwe Bashir Mbazira ono yaje yo munyagwa bubinyo Muhammad Segirinya yameze latifu na agenda ne ku parliament na bagamba mbokati chi. Yabuza aba police buli mungo wako parliament kati mungu ate ko mukati nombuchi nengane anasacha era agameti akatebeke kagenda bela masao kuba mumpi taga afula mabegaji batamula bile ayagala bele masao omkuru oyo Segire Nya Muhammad yakutenda ku bulube nagabira ko kidandala nagabira ko relative nasigala ngata abacha basinga nenga akiri wano Shamim Malende ono yameze basatu
yameze Stella o Stella Nalongo owa nerasinga shabi mti yajja osanga Stella ndi wangu dakaluka no na ye yamumeze na pakalulu yameze Stella Nalongo ne gundi Stella Nyanzi na Megan Hajati Nambi Farida Nambi Farida no muno anatu yachikunde Nambi Farida ye mama omchala ziwa yamini mwala omchala ziwa bano family naba baji kubya kalulu oyo Farida Nambi bambya kalulu ne muganda we ndilima sele kwa yangu bia kalu mkampola central sedu umita Cedric Babu mama wei senyo jina mba kalu ni tata wawe babu ni mamu kubwa kalu vinyo ni nga achiri wano wa umlalani dediki kagabo mchariwa bukoto bengena wabitingana vina vintu masaka anyway ntua chima ntua maze Dr. Abedi bwani kate gede waja janja kwa president mindi ya vini katana tatapu funa yade 1% ya nasara wageni kubwe mpye kabone da chimanya ya wangu dekubwe ni yupi Juliet Kakande na ina wangu langa umane mpi masaka then wanomansi mkono nwabade ukuri ya no kombe so wani beti namboze ya meza abantu be kubwa beti namboze abaya kubwa manispari ya kubwa chwandi sebo vi wano then Abdalla chwanuka na mega gundi bubinyo yameze chibule kano kaba demo okusikomgo okukechike cha gulu mabade nabe sefu sokutuko kuwamba presiding officer na ye aba police DPC we mkono yo msaji afu semzira DPC ya sasiza kaluke na kaba deka wende wano mchano mnatali kulisti kuno simulaba wamumane mpye mkono nyinga yadi wanupu ati sako no mchara na chiwende edie kayunga muba aries helios nantaba akalukata busekaze mwe bilumira so biebe list yabo kati list ndalano zeri fine ja kongero fuluma eno njabe liko patunga 15 nayenga ebiraga biraga anti they are like 58 bainzo kwanga baina mu parliament currently kala we tuimiride mwe bali nyabo wagira struggle temugwa mali attention to tudde ku ground mudemu ate muzimbe ekintu buto kubanga ekibiina kino tekibali na structures zimala I think byonanga coach wene beganye nga nebirala biganye bimulowooza kukola use this 5 years ekibiina kidde ku structure kisimbe emirandira buli wamu kubanga kirabika nti atagenda kugira ku kadi ya nubu tajja kusobola kuwangula kalulu kano oba nfuna kitegeeza nti tuzimbe nubu eno mu myaka emirala etaano egikola ki egijja these 5 years can be able nupo kongera okubuna kuba kati yala zaidi mu Buganda ekyo yakimaze ya amaanyi kati mwetaga mufunze bukusogeyo ne Northern Region West Ains openzi buzibu na ye Northern ne Busoga mujinyigirize mulabike tujija mu ekiramu wana ankole region ye yinzo kuba entemu ye yinsi yangu elimu abasajja abatamanya ngamba abo mubamanyi kale nze wa Emmanuel mwe bali kutugoberera.